olwalero esanyo libuganye omulenzi wa miaka 19 abera muvubuka in fact ngo na wangu de milioni ze sente esoba mu 10 mu loto mu banafe abayifuba Uganda era ngono kana kazanyo juzi walwa wawangula badala osmanya yali wabududa walwe yawangula gwe twala ba wike wedde aha kakati kakati ono yazemo kuwangula era ono ono we bugiri era nga ye muwanguzo wo kutano wabugire ne wife ye waimwe dado wangu ile sento mpanga ku ava busowobi enabukalu enabukalu ndidi busowobi ebona kana kasuga keno likabona ndidi yojibwe ke ka wangu de sente okuva mba ithuba Uganda era ngo ono ya wangu de milioni 18 mukaga mwana mtu agenda era nga aga mambo agenda kuberanga dayo ku somero ku lwansonga tatawe yali amugambye nti nnoti sente tewali bulungi era emisomo ne gisoka giwumulamu kati agenda kudda yasome naye ndabye tata ye yasinzo sanyuka nga agamba nti nnoti ayagala kumugulira ke ttaka tata ezo omukono tata we yemukwaya Joshua Umwana omudongo yetawangula sente kati agenda mugulira kettaka bazimbe n'okuzimba deni omwana ye ekyamakulu kuddayo ku somero kye kisookera ddala wenjogerera alisa buseke obuti bwanguya ye yagala esanyu limubuganye ekirabo kyali kya kawumbi kana mubukadde 10 aha wabula kati baze baziwangula nga ke 10 owemeka jackpot wechiri jackpot winner era ngeno ye ebadde draw eye 10 n'omusanvu ono mwafu ni desente zino ye dreyo 17 kuwumbi akalamba omwana ono kuwangula sente zino abadde yakazanya emirundi esatu ngazanya 10 kitegeza yakazanya 13 ku 13 afunye sente ezo bana era tachagambwako yalogera wa era kakati oyo wasanga dita kya mukuba na musasula sente weri musanyufa Bwe toa mwana wawe ni magizi goga ga chidangina. Akuwa na usasura. In fact ayinza nokuwo nyemoro kanyi. Bwe ndoza kati muli kikulu mu Uganda abana ngabo. Ebisima babijja nedda. Naye nange nzijukira we na wangu lako. Kojja nedda. Kojja nedda. Kuwa bayituba. Soko la bembera ebadde wali eri mu Ithuba Uganda. Oluvannyuma lw'omuwanguzi ono okubeera ng'aweebwa akasente ke. Nkukakasa Luto yadala Ithuba terimba. Nze ngawe nawangula ensimbi ezange obukadde 18 bwe baziteredde ku akawunti yange. So tebazimbadde mu cash baziteredde ku akawunti yange. Nawe zanya ofuna omukisa oguwangula. Esente nawangula. Obukadde 18 era nga ekisooka ngenda kumaliriza misomo ekyokubiri ngenda kugulako ettaka ekyokusatu nguleko ennyumba n'ekyokuna nongereko mu kulunda nyingireko mu by'okulunda nga nte mbuzi n'ebirala bwe bityo nsanyuse nnyo olwa mutabani wange yangamba nasanyuka nnyo okutandika ku lunaku olwo omwana ono njagala amaliza okusoma kubanga sente zimbuzi zimaliza naye katula naye nemugamba nti esente bwezirabikise maliza okusoma oba ogenda makerere ogende ekiddako njamufunirayo ettaka eyika nga 3 zize ku bubwe sizange ezize ku bubwe mukono gwe na buli kimu nga kiki ono omwami Emmanuel okuva ebugiri ye wiina waffe ow'okutaano okusuyalinga ku billioni gye baawangula nga 3 August waliwo n'omuzannyo omulaba tuyita gwe bayita de loto twakaweza ennaku 19 nga bulinaku tusasula miliyoni 10 ezaabawanguzi ab'enjawulo so ogwo muzannyo gwo gwakakola ba millionaires 10 n'omusolo ono y'omu ku bataano abalala abana mwatulaba ku TV ne ku maradio ne mawulire nga nabo tubaweeza abwe kati tulinze addaka agenda okwangula miliyoni 2 eza loto jackpot ndozo olaba engeri abantu gyesajja gye bakusuubiza nti sente zikyagenda mu maaso so naawe ali eyo osolozannya akazannyo ka loto nosolo kubanga ekiro kiringa mbona kuna tugenda kwebuzaabuzaamu kayala then ate bwe tukomawo ebirala ebyakabi kyajja nitacha bani rose widiepan
Nenga bwenva anonzira ku pikini ronji waliye kusabala ninawo acidic vocals leo yagenda so njaba kana akavubuka akayimbange nyonza akajuza cricket over naye njagala nka kube mu bato ya mavoko olina mavoko aya voko lingamuka ukajala tulabenga wetubulirayo inde ndakobajja kujja kujja kwera bisa.